Now, we want to talk about mothers-in-law, but Nejzala. Abazungu babaita ba mothers-in-law, or they could actually be monsters-in-law. What's that movie? Buli omu wano mwene basi aina Nyazaala we. Kati wagala woba ina Nyazaala. Akuyisa atya. Tugambe ko experience yo with your mother-in-law. Oli ajakala ko. Bana musizenyo bana. Ololate. Ebisere bisinga bosoba omutabukamu ne munno. Mama agwanye ku side ya muwala we. Tawuliriza side eno. Naye bwanga bitambula bulungi era naye naba ayogera bulungi. Muliye bamama abo simanyi oba naye bwe kiri naye waffe Banazala bafaabo si babi singa obwanga oyisa muwala we mu mbeera ennungi yateekeddwa okwaga naye singa omuyisa mu mbeera embi oba tasobola kwaga. Nze nafuna chance Nazaala wange bulungi. Nze Nyazaala wange oyo mwebaza nnyo. Bwe nali nfuna muwala we namufuyisa olubuto ng'ali mu ssomero. Taata we aliwo ali Masaka naye Nazaala wange yaŋŋamba nti mukazi wo mukuwadde ebya taata we gwe biveeko mwebaza nnyo olw'ekyo nze. Obuyinza yabumpa wange wange yali asoma Lubiki era tukwatagana naye Nyazaala yaŋŋamba ati kale nga bwe mmanyi bazadde bo bajja mulabirira bitwera izumulabirira bamulabirira tiwali buzibu. Naye mulimba. All of you have good mothers-in-law. Temutulimba. Tewetaga tugamba Nyazaala wo kye yakukola nedda. In general, what do mothers-in-law do that is really not good? Nyabo. Nze siri mufumbo naye mpulira abantu bye boogera ne bye nayindabyeko. Siri mufumbo mama wange ndaba. Temuseka. That's the reality. Tuli ku reality. Onozanya ddi n'abaana. Nyazaala wakutekako. Sirina Nazaala. Tuwayo akanamba k'essimu kwa Gwe ne muwala we abatayagala yongereko mulala yeeyo ayagala obere n'oye kasonga oluusi ye gyali bayinza okuba nga bali aba n'abasiraamu baba bakigaana n'abasiraamu baba bakigaana ebikolwa biraga abatayagala yali tebakigaana abatayagala yengene ayinza okukolera edduwa sayansi abaawo onamu abawala mwe bali wandyagadde bafumbiddwa omusamba. mama ekikireke You don't want your daughters to get n'abana b'ekyo kireke. Yes sebo. Bannazaala baffe oba naffe bamama baffe abasajja kisinziira engeri gye mwefunamu okuba ne relationship ennungi wakati waabwe. Ebiseera ebisinga twava ku nfuna gye tulina okufunamu bakyala tuyisanga ku street naye dda baagiranga nti mutabani wa gundi alabika akoze eki abazadde ne boogeraganya ne batuuka ku nsonga nti mutabani wa gundi akuze ne muwala wange akuze tukole ki abaana bano bafunigane. Naye ennaku zino bintu byakyuka kati omukazi omujja ku street maama we tomumanyi nnyo ne mwesanga bwesanzawo nga mugudde mu Luganda. Nyabo oli mukazi olowooza Banyazaala bakola biki ebyo ebintu Nyazaala wo twategedde mulungi. Nazaala wange mubi kubanga nze bbanga omulimu gwakola afuna salale. Kati Nazaala wange ayagala salale emupaati yaba tukontrolinga mukole kino mukole kiri mukole kyekitali kirungi. Kati awo Nazaala wafuukira omubi ne mu birala mulungi. Era abakyala abasinga tebaagala nnyo bamama baffe. Olugero tuti maama omuntu alabye ne Nyazaala bano okulira nange. Ati bayitiriza akajanja w'amaanyi. Akati abasajja njagala mbabuuza Banyazaala bammwe bamama bammwe si mwabaleetera okwetamu abakyala bammwe. Akati nze owuwe ayagala ze mu bibi nze owuwe sirina mufaira sukaali owuwe ayagala sukaali singa owono teyazaala ono kakati okusinziira bamama baffe tuba tuvudde mu buto maama ajja kulabirira n'ovubuka naye ng'okyaliwo waka amanyi kyoyagala nekyatayagala. Kati bw'ofuna omukyalo ono
omukyalo nayagala alage maama wo nti ate ye asinga okumanya okusinga maama wo ate nga maama wo ye aba akumanyi nnyo ate naye omukyalo nayagala akwefunze akulage nti akumanyi okusinga maama ekitasoboka nekyotayagala kati awo nkitegeerera kati ate lwaki mama ababireeta mu nnyaka ngate yakuta oli mikono gyangenawe uwo bakuta nawe oli mikono kyenjagala abambi kyembakuutira mwina bamama bammwe okubasaako we bakuma n'abammwe anti wuliriza ffe batuwulira ebyokukola nti mwana wange ogenza mu bufumbo naye si bwankola bwoti naye ate mmwe teri nnyo big deal gye mwina ne bamama bammwe waliwo ne bamama bafefefe ng'abasajja abakajanja ennyo abayitiriza akajanja olesa akakazi kabi simanyi bino biki bikiza omukazi gwensimu tomusiimirawo naye bagamba nti abasajja batera kuwasa bamama baabwe nti ebintu mamawo byakola onoonya omukazi abirina kati tegeza naye mukazi okyeka yali mukazi muyonjo kanange njagala nfuna omukazi omuki era ng'oli bwe yankuza buli kyensanga nga kiringa era ntiro mugale mama yafumbanga ekinyeewa ogenda n'ofuna omuwala ogenda okuwasa kali n'omulagako maama wo ye namutunuulira omanye abantu abakulu abo ebiseera ebisinga baba nekibamanyi kyetokola ki nagamba okusinzira ku abcd omukyalo ebigere ebyo bweti abakyala bakola bati ebigira omukyalo engalo eziwezito oyinza obutamusobola nakubuuza omukyalo oyo mugjewa nti mujje busoga nti omusogo ono omusobola balina ye bamanyi nti omukyalo yamutunda nalaba emimwa nagamba emimwa egyo namulaba naga nti omukyalo oyo senga obadde osobola okufunayo omulala wainonyezaayo omulala alina kyalabye nyinza okubafaanana bubi naye nga munda ekirimu malayika yennyini emimwa tikiyinza okuba jamuyombi naye nga malayika munda waliwo okuba malayika munda naye wano mu nyumba wano nga oli ttaka obanga alinye mu lujja esowaani weziri alimuganduza munda ndi mulungi ebyo mba mina teesa omukazi n'omugamba nze wano olingakuteesa nakyo nga kirina emputtu kati njagala twogere ku way forward bamaama abeeyisa obubi bakole ki balongoseemu nimwe mulongoseemu. By the way, if someone treats you bad, possibly there's a reason why they are doing that. Minibus, a minibus. I'm starting to see things clear. Minibus. That's why I'm always gonna need you here. Hey, agamba okusanganya zalo osanga mu amalalo yali mutuufu teyali mukyamu yadde n'akamu. They are not simple, they are weird people. Mukutabula amaka bakwata n'ameemu anti wowasobanga ye gwe wasiza abanga z'okukyalo okuvawo giba miggo balina akajanja asaka entondo bamanyi n'okuwa amateeka it's serious. Mothers-in-law, mukyuseemu naddala abakyala baffeemu bayisa bubi. Treat them well, temubakijjanya nabo bantu temubayisa bubi. Bakazi battu ne mubanyiya amaka. Mothers-in-law, mufuse monsters-in-law. Bwe mbagambako temutukubala eno nsonga nsaba mumpulirize. Minibus, a minibus. I'm starting to see things clear. Minibus. That's why I'm always gonna need you here.
tunaba kumaliza njagala kusomayo bu comments abamu be mutuweleza ku Facebook. Twabuziza ani ali in charge of the city. Era ng'omwami Fred Biencha Shukran agamba the Lord Mayor seems to have forgotten very quickly, like that because he was in the 8th Parliament when that very Parliament passed the law that Kampala was going to be elevated to another status where we have the CEO. Rubama Afua Napu says Lukwago is a lawyer and he knows very well that he was going to be a ceremonial mayor. If you want to contribute more, go to Facebook. They never mothers in law. Go Mulunji. Actually, I don't have one. You don't have one? Hey. Hey, okay. Nzabane nze njagala kutumira my mother in law banange mchala rotate sire nkwagala nnyo mwanze. Wakuba kale in the beginning, yeah, but naito abitereza. Ladies and gentlemen, if you want to comment in this conversation, write to us minibuzuganda@gmail.com. Or you can Facebook us on Minibuzz Uganda. Or tweet us Minibuzz Uganda so that you can contribute to what the rest of Ugandans have to say about whatever we give them to talk about.